Tera Free Production Duncan kataala Line banga lyondese mukwano mpulira techebereka jangu jendi my loving girl cause I love you Mpulira gwe nkwagala nnyo baby otani kumisinga nnyo baby Mpulira gwe nkwagala nnyo baby otani kumisinga nnyo baby omukwano kabeera kazanyo bwe nkusooka obeera otomedde beera nange kuba yenze muno wemole baby obalekere choice tambula nange peya tukumbe weguba mukolo kano kabe kadansi situka bote bomaloba we kadansi baby girl come to me baby kuba ku mutima enyabo business yemwe nakuzino naye era nga bakuba nti emali yange baadde kutte mutukula mayeta ogendayo correcting emisolo kati mbadde njagala okulagayo ngende naye nga nsasula emisolo egyo ate nsobola okuba nga njijjayo gireeta e Kampala nsuubira okutuuka e Kampala nga ku lwokusatu sawa z'olweggulo kuba bitulera bisimbula eno sawa 9 kitegeeza sawa nga 3 ku nnya lwenje okuba nga ntuuka ku olwo nawe ojja kwetaagako kale maama baayi mukwano neyanzise okunkubirako neyanzeege ono omwana tanaba kugenda kani tonaba kugenda ine mwanange ogadde mu kusoma taata mbadde nenda kugenda naye mbadde nkyalaba ne sente ziwampadde nazo nto sente twazivalulinze keni sente tezirageze sente kuwa ku magoba gobadde yagala nkubenga nkuwa ne kapito y'omukaaga nga nnyingi era ndabira ddala nga zibadde zikumala esitaati ezo sente ozirabanga ennyingi naye ate wozituusa eri ziba ntono ezo sente zeetaaga kwongerako noyongerako bukadde nga buli ne keni mwanange kiki sente tuzikwate nga tukekkereza funzaako ebimu taata gwe yagadde koosi ey'ebbeeyi kati bwe zibanga koosi oyagala ya bbeeyi ne sente ziba nnyingiko kati yongerako obukadde ng'obwo obukadde nga 8 tandike nange obwo ngende n'obwo mwanange Keni anji taata amazima agasembayo yadde koosi ogambye ya bbeeyi njagala osome mateeka obwalooya byebintu ebitambula wano taata obwalooya okitegedde byebintu ebitambula era byetaaga okwongeramu ku ssente noteekamuko ku ssente kali nyongerayo ssente nange nsobola okubeerawo nga ndimuko obulungiko gwe abaana eri ku yunivasite gye tulaga abaana oli taata wakwata emmotoka n'agimuwa gwe mwana ajjira mu mmotoka nga buli kimu obulamu bwali mu bulungi kale nzo mpadde ku ssente butini ngende ntandike ntya Keni mbadde nkusaba mutuufu singa ogende male kiryaninga emisolo gino gyemanjanga mutukula ku lwokutaano nja kuba nkusindikira ku ssente taata beera shuwa ndi kulukutano njakukolera kuba saagala kulumya bwotaziteekako nze nja kudda nedda bannaye njagala taata emyaka egi nga nze looya era ng'olina emisango egyetaaga okukusalira nga nze nkukoleki nga nze nkikolako naye njagala mbeere nga ndi munene naawe akasente nteekaamu nange ngejjeko kale mwanange nze nkwagaliza buwanguzi bwereere kyenkwagaliza kyokka Wakuruno menye kali wakakulu matukeeka menyewo zuke wabweru egeti nkalire gwe kakukola ki eda taata ate wekanga ki obaka kyakadde kanumye kiraka katusolosozi wasiibyewa nasibye wano mu kisaka taata ng'okola ki obwedda nga sikulaba wano obwedda netwode kompawundi yo nayo nasikulaba taata obwedda nsamba mupiira
mu budde bw'okusoma ebitabo wabadde wakumeka ssebo tata wa 3 ku baana bameka ku baana otudde otunuulya kasasiro oli kumenya bikaddo byange kyokka tubasibye na waka mu budde bw'okusoma ebitabo munnaali mu kusoma amateeka gw'olyawo zolaba muno tomwegomba gw'oli wano gw'osemba niba naye okuzaala kuzibu tomwegomba lwaki obanga obudde bw'okusoma ebitabo obuzanyisa mbw'oli mupiira mbooda oli ggwe ebikajjo byange akakulawo kwolya lwobadde okusomero badde bitandisa okula kati okomyewo otandisa obiddira nkusanze ogenda nakimenya naye mwana gw'omutwe ogwo mwe gwakusongola obadde ku ssomero kati kunkomeka bulubalo twala ebisasiro obadde toliiwo wano tata ebikajjo bikula bikuze toliiwo nedda sikusanze ng'okimenya onsanze ndikoola gyokasasiro omutunuulya butunuulizi kale nolaba munno tomwegomba ali ku univesity mu budde bw'okubanga osoma ebitabo nawe obeereko nga munnaali mu kusoma amateeka twalayo kasasiro ojje ali tulabe kyekizaawo kozesa obwangu gwe Tom wangi ensawo yange gina ensawo gino ebintu wabitaddemu zengo zinagambye nabitaddemu neziri eziwandekera kati kanzije nkusanga awo kale yangu sente ofunye muzee ampadde miliyoni 6 miliyoni meka 6 omuntu wakweyagala kale jam tugende kale Dickson olinda ki semester yazzeemu era kati ensonga twagala tube nga tuziteeka ku level ndala business zirina okuddamu nga wezaali ogamba Kenny yazzeemu yazze nejjo yabaddeyo ku kampasi gwe kikulu jangu onsaleko tubenge bimu tubikwasaganya ne hostel kati tuyina business zino tandikira wezakoma hostel kati kuluno twale tuyina zi hostel wezili hostels wezili lego boyagala room kisinzira kabeiko gwe tomstorage gwe kinayi oli wano wedda nkuira okuva egulonga sikutegeera wasuzana mali kiki kati mbanzija kati nsanga mugerwa angamba ate tugendeko kulwa kwambi yasuwaye bukesa kati jitwabadde gwe kuba esimu kyayika sazako Mr. Kozo wano mwana kuba esimu kakati kikino yegulu kyo ngamba yino jiragamba ensonga eri wait nageze nekola okunoonyereza ngene nyumba nyini wayo tagiseera ate mu kubanga tagiseera akagenda okuva mpaka ku campus katono nnyo ka distance katono nnyo nebigero sulu tambuzaawo ningambe ni nyumba wetugipangisa netubanga tusolo gikozanga ffe ate ina ne kagundi waggulu ka balcony wagusootika bupate bwaffe emali zaffe ate tusobola ogipangisaako obwana obulala okitegeera kasi kitegeeza tusobola okuteekamu naffe sente ezimu tuba tulemereddwa nga abapangisa wa campus tubajjamu akasente kulaba era ziri miliyoni 3 ziwampaddeko zinasosomu waako wawadde kuwadde gwe 10 ate nze nabadde nyina zona nazitadde ezo wampadde kati sente ngenda okutwalayo ngenda zijjawo kwe kwali ne tuition saizi mwana zizo ate muzee yangambye okunsinikira sente lwakutaano zenagizi nenkibalamu ng'egyo emyaka 5 ogenda okusoma ebyo ebyesimanya looya ezo sente ziba nyingi nnyo wakiri tuzikolamu bizinesi kati ngino gye tugenda okutandika netufuuka ba business partner wano ku kampasi kati kambuuze roomu ziwazirabye mulimu roomu ez'omulembe ate mulimu zi dining mwosobola okutegekera obuntuntu bakutya okutegeka kati ngazi akasente kange njagala kumanya kavuddeyo katya tugenda kajjayo mu ngeri y'abapangisa abe tugenda okuteekako kati roomu zizo zetaaga sente nga mmeka zina kimazeemu nga buli roomu kasitoma nga batuwayo emitwalo nga nkaaga buli semester tuba tukola semester emu emyezi emeka
miezi mukaaga sente zunga ziba zitukolera ate n'ekirala ate wekituuka nga ebibuuzo biganye tusobola ogenda kunassa netukubisa result muzeyi n'omugamba nti naye nakoze bulungi na semester nakwongera sente semester nakwongera sente goza tuyinza okubonaabonerako tulina okuba nga obwongo busaza okitegeera tugende tusooke tuzirambule tutandike nga wetwakwa bagana amadaala olemu abulemu gwe kikirimu kakati oze nkuliremu kati semestino sagala ozanyire mu gaapu njagala ogenda oyiseemu obupande ku kampasi ogenda obalange nti tulina loomuzi tulina hostero bayitemu okitegeera kakadde 7-5 bayitemu futuna akasente okitegeera ate gwe oli mugezi ebyo byotera okundyako sente nja kukuba ebyo ebinyo byosinyika oli kayasi noba obumpe olina kuntetenkanya butetenkanya nze wemangu byeddiiru zange mba njagala akasente nzaakuwaako si gwe kumpaako sireka naawe ate nga bansiombeezaawo naye ekizibu ogenda n'oyonoona ate kitegeeza kumpitamu noonya abapangisa gwe buli kimu ngenda kikola ate bw'oba oleeta naddala babwana banno leeta ku biwala ebinyirira okitegeera ebirabikako ebyo byoleeta obuwala obwaggwerero bulinga obulyaki leeta ku byana ebirabikako nooni omugagga waffe kati gwe agamba ndeeta ebiwala ebinyirira ofa kajja oba ofa biddembe nedda leeta ebiwala ebinyirira nga mutuufu ne kino ekikomera wekipaakinga amamotoka era olaba nti ye kati oyagala kuula abasajja babanna abajja munenawe obafuneko ate mba bonna tulina okulanga gye tubafuna muze nagambye kuno eno njagala oleeta ebiwala ebirabikako kwegamba nga tusobola nabyo baako kyetutetenkanya nze kulaba tishono wange namulya n'abewaka bangoba kati kitegeeza wano wenyina okujja tishoni mu kuyiyayiya n'okupalapalanya okitegeera nyina obbagugunulamu akasente ngenda okuva ku kampasi kuno nga nange nazimba gweddaawo leete emaali oleete ate okimanyi nyina nategekayoka freshers party welcoming party ebiri 5 era tukale sente va mu bino naye kakasi ensonga ogibeerako nnyo ekyo kyawedde dda naye gato yange ogirinye mani titi labi n'okatunuulira wafunyeko lumu wafunye ate lumu sikusanga nga wasombye waleeta akasajja nga kaddugavu konna kalinga egundi kale tunaddamu gwe mulundi gwe gubadde kusoose okujja ku kampasi gwe gubadde kusoose era nekulaini nga ku kampasi nga sikumanyiko rumu kogenda okubeera enda sinabafuna kati yingira muno mulimu ne rumu zetugenda okupangisa omanyi ffe twafuna wano wetubeera olabawo walungi era nofuna wano rumu tuge tulaba wano Toma inayo room akuweyo room kubanga ngamba tunafuna kati tusobola n'okuweeyo obwereere kubanga okulabya oli muwala mulungi yinza okuwa room ey'obwereere kwanyize nekwetegereza ninga akawala akalungi kano kaawa akati kosti gwe gyoza okusomerera genda kusoma engineering ninga bimanyi mbasajja gwe omukazi ono abisobola enyamye nabisobola magezi goka gwe kosi wali ojagala kosi nade nja akusomera bwa dokita naye taata nangamba nnemerako nangamba kakati keni embeera nga naye bwogiraba asoma obwalooya nengamba ate yampa sente sina kyakukola naye nimbusoma nenanadde sibyagala naye nungi nungi
sade sijagala ge mazima kati campus onakula olusoso egisanze otya sasuubidde nti binaabeera byangu naye nga wendaba kati byakabijja kunyanguyiramuko ate kwosanze ebyo mikisa myereere mikisa myereere era egenda kukunyumira campus Chotera free production Duncan kataala Line banga lyondese mukwano Mpulira tekyebereka jangu jendi my loving girl Cause I love you Mpulira gwe nkwagala nnyo baby Otali kumisinga nnyo baby Mpulira gwe nkwagala nnyo baby Otali kumisinga nnyo baby Omukwano kabeera kazanyo bwe nkusooka obeera otomedde beera nange kuba yenze muno wemole baby obalekere choice tambula nange